ebyekasese si birungi. Ebyekasese si birungi. CDF General Wilson Mbadi wamu ne Commander Land Forces amunyikiddwa nga Lieutenant General Kayanja Muhanga banonono bagenda kubeera nga boolekera disitulikiti y'e Kasese balabe ate ki ekiriwo nekyo ekigenda maaso. Amunnange kibi nnyo, kibi ddala, olunaku olwaleero tuli mu mawulire ag'entiisa. Gaasoose ne galaga nti abayizi 25 bagenze maaso n'okubeera nga battibwa, wabula omuwendo guno eno ate gugenda maaso n'okubeera nga gulinnya. Kati Sylvester Masereka onono nga wa LC3 saidi zeeyo e Kasese alina mawulire ate gagenze maaso n'okubeera nga akolako update. Agambye nti wetwogerera ennamba erinnye paka ku bantu 41. Kuno kuliko abayizi 20 abo battiddwa, ne kubeerako 17 ababadde mu dormitories, bano baabasuuliddeyo bomu era ne basobola okubeera nga bafa. Kati mu kutambula nga bagenda baasanze omukyala n'omwami nabo ne babatta. Kale ennamba n'erinnya okuva ku 25 kati bali 41. Bangi bali ku bitanda n'ebisago eby'amaanyi, naye katusabe amunnange Katonda asobole okubeera nga abasuusa. Bano bateeberezebwa okuba nti nno ba ADF era baakoze obulumbaganyi wano eno mu ggwanga erya Uganda okumpi n'ensalo eyawula Congo ne Uganda kilometers nga 2, era ng'obulumbaganyi baakoze ku ssomero lya Lubiriha Secondary School. Kale kibi nnyo, kibi ddala, amunnange embeera ekyali mbi sayidi eyo, abazadde basattira, munnange omwana atalina musango, omwana atalina kyamanyi, ate bw'ogenda maaso n'okubeera nga omutta kibeera si kirungi. Nonno, nze ndowooza tebamulina kulwanyisa abantu balina byakulwanyisa nga mmwe. Abantu abali amulesi ate oba olumba waaki, oba omwagazaaki, mulekere obulamu kubanga batalina musango gwonna gw'olowooza nti nno gwe guyinza okumusa. Kale embeera bw'etyo, naye waliwo abaana 4 abasobodde okubeera nga batoloka okuva mu bajambula ba ADF. Bano batoloseeyo era ne bakomawo ku kyalo. Batoloseeyo gye babadde batutte oba gye babadde babatutte ne basobola okubanga bakomawo ku kyalo. Tugenda kubeera nga tubabuulira bano kye banaaba batugambye oba bategeezezza eggwanga ki ekyabaddewo, batolose batya, era bikolwa ki ebibaddewo nga babawamba. Nze Sigaba Mulishi.